Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi. Bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko, omuli eza broilers, kroilers, sasso, layers, ne loko. Jangu ofuna amagezi ku ngeri eyozirabiriramu, olyoko ofuna amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja, basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi y'ebyennyanja. Omuli empuuta, emali, engege, ate tebakoma okwo. Bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja. Okusinzira ku stage ze biba biriko omulunzi w'ente, embuzi, endiga, obumyu nawe batukirira ofuna amagezi. Aba Farm Business Uganda bakowola nawe alunda embizi okubetanira anti bakufunira breed z'embizi ennungi ezikula amangu omuli landresi, large white, hampshire, kutekane kambrof. Gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya bekwate tojja kwejjusa. Bakufunira ensigo kwotekana okusomesa ku ndima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa, emiyembe, amapapaali, obutunda n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla nawe tewegayalirira anti aba Farm Business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke nawe jangu obeebuzeeko ku butya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu egigumira embeera y'obudde omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba Farm Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulimi lembe okuli eby'omuttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli mwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okusaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba Farm Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0768 00004. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi. Bei joli jifunirako kitandikira kile ba munkumi nyao n'abalala waliwo gy'otuukayo mu bitundu eyo nga batunda na 15 15 5 olabira ddala ng'omuntu ali kutandika akaluubirizibwa. Then ekirala ebintu ebimu okuba nga si bya mutindo kubanga ekyetwandisuubidde gavumenti eno obanga ekitongole kya UNBS ekiri ku by'omutindo kebera ku by'omutindo wekyandibadde kituyambira naye kati buli alina kyalina aleeta mu katale ye kasitaba nga asasula omusolo n'afuna ne trading license eyo. Iba aba license webajja emisolo webajja nga osasula license nga bakuwa nti ntunda mmere. Naye ate oluusi ng'emabega eri tekuliko yeekebejeza mmere eyo kulaba nti ekolera abantu b'oguza oba tebakolera. Bo bafuna ez'omusolo ne bagenda license n'ogifuna naye ng'oluusi abantu ebintu bye bali kutunda oluusi omutindo si muki si mulungi. Bakwata empumbu z'emiti ne batabulamu, bakwata enfufu eyo gye bakuŋŋunta mu kasooli gwe ng'ogetute ku kyuma nti ŋŋenda kuba buwunga oba mukuŋŋuntamu ebyo byonna byonna ebiyiika wansi eno mu katimba gwe bakuŋŋaanya ne batabula mu bulandi ne bagatamu abamu batuuka n'okkuba ebikongoliro ne batabikamu. Kati emmere eno nga n'omuntu afuna emmere oluusi etatuukaanye naye ekyo kyonna kitambula n'obuteebuuza kye nagambye nti gwe omuntu ali kuyingira ekintu sooka ogende ku abo b'olaba abakuliraanye abaludde mu kintu ekyo bajja kulagirira ebituufu webiri w'otaakikole n'olaga nti omanyi nnyo nga totambule nakwebuuza ojja kufuna ebibi bigende bitta enkoko zo. Then ekyokusatu ekyandibadde oboolyawo n'amadagala nago gaaserebamu nko waliwo agakola naye n'amadagala nago neera ne mu katale nga wulaba mu mmere eri etuba tuli kugamba nti oyinza osanga concentrate ezimu nga tezimatiza bulungi oyinza okusanga bulandi abali mu bulandi wano nga nabo tebali kuvaayo bulungi oyinza okusanga n'amadagala agamu ng'ogula n'okyusa lino n'okyusa liri n'okyusa liri olwawo okufuna ekiki ekituufu. So kati awo fe abamu tugenda nga tutambula nga okozesaako kiriwo okozesaako ne habo okozesaako kiriwo okozesaako ne habo so naye ekyo byonna byonna bitambula n'okwebuuza. Then n'okuba n'omukugu ddala gwe weebuuzaako nti oluusi abakugu betwebuuzaako ng'abo abasaawo ddala tebalina budde butulambuula batuguza amadagala naye tebalina budde bakugu naye tebalina budde bukulambuula wuwa gyakulabeko ekyo nakyo babaawo kati oluusi naffe tukaluubirizibwa okuba ng'abantu abo omusitula omuleete. Then n'abandibadde ng'aba gavumenti nabo babbula kubanga babaayo of course gavument nakyo yakikola nti yateekayo abalimisa n'abasawo b'ebisolo gye bali oba extension workers naye nabo nga bo
kiba kizibu nnyo okwekubiriza n'agamba nti kanoonyeko ku balunzi wano ne wano era alinda gweolina omuyita omuwene transport olina okukola kyekyetaagisa alyoka akutuukeko so nga bo bandibadde nga batuuka mu kitundu ne bamanyanyaga oba ne balangaaga nti abananga abalunzi mu kitundu w'ekiti mwewandiise abalunzi mu kitundu w'ekiti mwekolemu omulimu weyabayi nga wafunayo olunaku n'amanya nti ali kujja abamu balina kuleveza amagombolola kuno nga babateekako n'amanya nti kale olunaku luno ngenze ku kyalo w'ekiti mwena mwena abalunzi mujje n'awuliriza ebizibu bya mwena alaba w'abayamba oba najja n'abasomesa ebituufu bye mulina okukola ki otambulirako n'abamiitinga then ku luli olunaku n'agendako ku kitundu ekirala kuli olunaku n'amanya nti waati agenda okwetooloola omwezi oba omwaka ngaategedde abalunzi b'alina mu kitundu so okunakwa okusoomoozebwa then emiwendo okukyukakyuka mu katale kuba ebintu ofcourse twakimenyekere nti biri expensive kubanga omuntu omulaba nti waliwo otuka kasooli ono ng'alinye ali mu 10,200 bulokeni waliwo wala weyalinyanga nagane mu 5,000 kati nga omugataka ekirungo nakyo kiri waggulu n'amadagala nago genda ogeesuulako nago gali waggulu oluusi ow'obukoko obutono ng'eddagala etandikirwako liri mu ddoozi 10 waliyo ebika ebirala nga doozi etandikirwako eri mu doozi bitaano oba 10 kati omuntu alina enkoko 10 akaluubirizibwa okuleka nga pozi beekozeemu omulimu nga ku kitundu ne bagula ne bamanya nti bwe batabula eddagala eryo balaba engeri gye buli omu gy'atuuka ku ki ku faamu ye mangu ekyekyo wandibadde omuntu ono omuwa advice kitugeze njagala kutandika kulunda advice je wandibadde omuwa yanditandise na nkoko nga mmeka kubanga oli asoba ne sente ng'akola mu kitongole sente ze weziri advice je wandibadde omuntu ono atandika obutandisi ng'atandika oyingira omuntu oyo atandika yandibadde asookako n'akola experimentation n'atandikako n'enkoko nga 10 w'osobola okusitula enkoko 10 mu myezi 3 n'ogitunda emitwalo 2 kitundu oba mu myezi 3 n'ogitunda emitwalo gy'eba 3 newona aleeta 5 kubanga ekisooka kino 10 kiba kimaze okuwa ekifaananyi ku sente mmeka ze weetaaga okuliisa enkoko ezo okusinza ku sente z'otaddemu okuvala waggulu obukoko kitegeeza onaayagala enkoko 5 ogenda kubisaamu by 5 otegeere sente ze weetaaga machazireba ayinza obutakyuka nnyo ne vaccine zizino ziyinza obutakulya nnyo naye n'ennyumba eno ogitunuulira kubanga ennyumba egenzeemu enkoko 10 si egenda ogendamu ennyumba enkoko 5 tutunuulira amazzi water source actually ne wali era mu bizibu ebyabadde era n'amazzi nagwo kyali challenge oba olunda enkoko ng'olundira ku national water chance yo eyokufuna mwera olusi naye ebantu nonto ojja kusanga nga biru ezo nene biru ya national water ejja mu bungi enkoko zinywa amazzi mu bungi naddala ezo enkulu kati ate ozisange ngaate olusi amazzi ge gamu ago ge gali kuwoza drinkers ezo biru etambulanga nga ki nga nene so bw'obaako ne water source n'omanya nti oba olinako zitanka osobola okufuna amazzi ge ag'okubba ati ago ne gakutambuzaako ate nago galuba olusi liraye bwe kasasizo nebeera nga yankuba gabeeramu naye ate okw'omusana ennyo ne tanka ziggwamu kati ate ne national water ate okw'omusana ennyo olusi national water naye takola ki tabeerako oluusi najja nga oluusi alibaamu eddagala embeera y'eddagala ali wajja nga alimuka ku olinnya ng'omuli awunya okuwunya ate ng'oluusi ali ajja kugamba nti enkoko bw'oba onaagigemisa ne togiwa amazzi ago anyway lwakuba nti bagamba nti gaterekeko wakiri ennaku nga 2 ku olinnya olinnya ajja kuba akendedde then afterwards ogawe enkoko naye ng'ayaga nti kyabulabu ogasena ku tapu direct n'ogawa enkoko ate ng'ogenda gemesa nga ate oli ajja kugamba nti enkoko ziwe plain water oba toziteeramu antibiotic yonna oba eddagala lyonna erijjanjaba obulwadde yonna toziteeramu kisobozesa okuwa eddagala vaccine eno gy'owa enkoko kubeera ng'ekola mu mubiri gwayo oba tugamba nti vaccine ejjanga nnamu ebe ino okutuuka mu mubiri ekole nga tewali kuziyizibwa kwonna kati awo era kankubuuza ekibuuzo kuba nva kijjukira kuba gwe ebbanga erisinga wenzize wano olina amazzi aga national water olina amazzi agafa ku mabaati oba agatanka rain water eriyo abalunzi baffe abamu ng'agamba nze bwe nkozesa amazzi gano ag'ebbaati oba agava ku mabaati ag'omu tanka amazzi ago si malungi njagala gwe otuwa opinioni yo kubanga ebinyonyi bipamako bifukako so enfuufu eyo amazzi ago bwogawa enkoko zikireetera okulwala gwe kiki ebbanga ly'okozesa kubanga nze wano ebiseera bisinga nsanga okozesa amazzi ga tanka kuba tanka olina tanka eziwera so gwe challenge eyo gisanzeeko enkoza okulwala ebinyonyi bwe bipama ku mabaati era abamanyi okugamba nti ate woba okozesa ago kakati olina okuteekangamu eddagala obuuka bufe
Kakati omuntu wena aliye yongo inatanka womanya nti ekiseera kubanga lwe tuba mu kiseya olabanga mabati nefufu egenzeeko. Yes. Tanka zino zozengamu. Tanka. Yes. Zozemu. Omanya nti enkuba yatonye ekiro ekyasoose yagamazzi geefiirize oyoze tanka yo giteeketeeke ebeerewo. Kati gano amazzi aganaddako gajja kuba ganyirira. Okay. Weewala okulunda obunyonyinyonyi ng'obuyiibwayiibwa. Okay. Era twewale n'obunyonyi waliwo obunyonyi obulala obulinga amayuba butera kubeera nnyo ku makampuni kampuni obulinga amayuba. Nti bwe gye butambulira eyo yonna bwe bujja ate ne bulinnya ku mabaati ate ne pupu waabwo. Yes. Kati enkuba yonna weenaatonye ejja kubitwala wa mu tanka. So kaakati okwewala obuyiibwa nakyo kikulu kuba ojja wagala enkoko olina obuyiibwa weewale n'okulunda bino bivolongoto buli kimu. Okay. Woba olina akamyungu, olina akaki, woba obirina byawule. Okay. Yawule, yawule. Enkoko zibeere zonga enkoko. Buli kimu kibeere ne section yaakyo actually kye nsobola okugamba abantu. Yes. Mu mbeera emu eyogezaako tangira. Okay. Then ne disinfectant ng'abantu ku farm. Nawo nayo biosecurity enkulu nnyo disinfectant tomwerabira. Okay. Disinfectant oyo fuyirako ne mu biyumba ebyo actually n'eri mu blood eringo kukolona buleta. Biyumba ekyo oba olina okubanga wakikuuse olina okubanga ofuyiramu ne disinfectant. Ate siri wofuuyiddemu nti lwoleeta wakiri emirundi ebiri naye siri wofuuyiddemu nti lwoleeta enkoko. Ekyo kyo era oteeka okubanga ekiyumba si wakakijjamu bujja nkoko saawa eyo oba mu wiiki eyo oba mu wiiki ezo bbiri ate n'oleetamu endala kirungi ekiyumba n'okirekakaawo nesooka nekiwummulako obeeza enkoko n'oba ng'olizibuludingira ku mabbali oluvannyuma n'olyoka ozireeta eno. Okay. Yes, sir. Tuyine Mr. Godfrey Lubale omu ku balimi oba balunzi abe omanyi tumanyidde eri mu kulima okusinga omu ku balunzi ekyo nakyo ndozosegedde mu bubadde temubiraba omulunzi ayeeyagaza so ayenyumiriza mu farm business Uganda agamba nti bannange tetuyinza kuva mu kulima n'okuna so naawe osobola okuyinga okusinziira ku magezi ago ndowooza tandisa ofuna amagezi oba otandisa ofuna ekinyegenyege ekikuyingiza okulima y'omu ku basajja akuwa ekibalo nobeeranga naawe osobola okubeera nga oyingira mu kulima olw'ekibalo nga tososse nakubala nnyo naye ng'ogendedde oluusi ku kibalo kye kubanga abaakubalidde n'abamu oluusi okubala kubatawaanya naye ofuna ekibalo wano eno n'oba nga okifunye n'ogamba nti kanyingire mu kulima n'okuna Mr. Lubano njagala obeeko ekirowoozo oba akalowoozo koowa abalimi eno pogamu tugigalire wano eno kaakati akalowoozo kenyinza okuwa wenna omulimi ali eyo n'omulunzi kubanga ebirungi by'enkoko sibyogedde nnyo naye sente zikusanga waka ebigimusa obifuna kati ebyo byonna byonna bimu ku birungi byenkokoyibayirawe gundi yiyo balibiraba vidiyo agundi ndoza kalimbe wuyo obadde olikungamba nti chansi y'okubeera omulunzi nti ojali mu nkoko manyuwa tutawaana kufuna. Yes. Kyekyo sebo era geemaanyi gw'olaba eri mu nnimiro tesobola kuyimirira ku mbeera eno nti ogenda gulanga buguzi ogenda gulanga buguzi bw'oba nga olunda naawe oyanguwirwa manyuwa oyo buli lwabeerawo osobola opulaninga ekirala mu bwangu naye ng'abantu mwenna abali eyo kyenja okugamba nti totega gumu emirimu gyafuuka mizibuzibu competition yafuuka competition okuvuganya mu mirimu okulowooza ku byogamba mbwologe oba oyogerera oli ebigambo mwogereko ebibi tebijja kukola ojja kuba olemesa ono bajja abalala bataano sayansi mu bintu bino ali kukola kintu kituufu lemera ku mutindo lemera ku bwesimbu eri bakasitoma abo kasitoma buli lw'omu w'ekirungi oyo agenda okubeera ambasada w'omu community ye mwenyini ajja kudda ate ajalagira n'emikwano gye kubanga ekintu kyewamuwa kikuuma omukwano ekyo kye nsinga okwagala era nze neebaza nnyo nti mu vidiyo zange saafunako comments zijeeno nga ate zindaga nti kubanga bakasitoma mwe mukomentinga yo okudda oyina agamba nze wanfera nze wakola woti nze sirabanko comments ezo kuba obwo obuyinza buba mu mikono gyammwe nga mwabala ba vidiyo eno era nze nzikiriza butereevu nti mutumanyi bumanyire gye tusangibwa era n'ekirala nti nga mwabali ku mirimu otooza mbu oli mu gwa gavumenti toyina kolako kintu kirala baako ekintu ky'okola ozaaze sente ezo z'ofuna osaving yokka tejja kumala gagawala naye oyina okola okwenyigira mu kola investiment nti investiment ojja gikola ng'onoonya amakubo mangi agaleeta sente yesebo. Okay, basiba ne banya bakakalowoozi ondowooza okakute tewesigama ku mulimu gumu abaako emirimu emirala by'okola nga gwali mu ofiisi emitwalo ana tegikyali sente nze sente naye tezikyali sente kubanga wano ogenda okulaba by'osaasaanya transport airtime rent mazzi sabuni byetaago waka ate kati munange kati oba ne famire kumpi nga ssatu
okubanga obeera ne famire eyiyo n'obeera ne famire eyewammwe n'obeera ate neyeebuko n'emirimu giggwawo n'emirimu ate giggwawo okokyalowoozambo ndi gavumenti payroll ni mpaka myaka 5-5 ntayalinge n'ofuna accident yes yeggwe ate mukama wakujja mu nsi famire yo enayimirirawo etya era tukubirize bannaffe oba bakyala baffe nga tubatandikirawo emirimu nabo tubaagazisa okukola n'abaana waka tubeereko neyo famire pulojekiti nga ne bw'oba ovuddewo omuntu abaako weyeekwata ne bw'oba olwadde ng'oli ku ndiri mubaako we mutunula nti atlisi katufunengako kano tufuneko enkoko zaffe tufuneko akasawo k'obuwunga okusinga kuba owoomulimu n'owa gavumenti yandikusasulako ng'oli ku ndiri naye owa pulayiveeti si kyangu gwe olwala mu wiiki emu ng'anoonya backup anoonya substitute woli wona muliirabanga naye mu kaseera akogenda kumala kooti abaana basoma waka ebyetaago bibaawo so toyimirira obudde bwonna bw'olina ng'ovudde ku mulimu buyiiyemu ekintu ekirala enkoko temenya nnyo yeetaaga supeesi ntono esoboka ate nga n'emmere ekulemeredde byonna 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 bina enkoko eriisika enkoko eriisika mu bufunze eriisika ate mu kifo ekifunda ndabye n'obumyu bwobwo byonna tubiteekawo manyiwa avaamu munaye eri tosobola kumanya nti ono wakamya ono wambizi ono wankoko gwe ekinta buli okirabiraawo kati olaba olaba akamya ako nga bw'oli okubanga olaba gwe omulabi waffe nti olaba obumyu nti nno manyiwa obuddo buno busaawe buno wande nakusangako ssebo nakyo kankibagambe omuddo ogwe guno ogusaayiddwa nga guye waati mu kiyumba gugize bulungi kati ate nga mulimu obukoko oli kitegeera ne ngamba kati nvasanga obumyu buli mu gundi muli eno kati sabumalo geebo ti kati omanyiwa mwennyini jjukira n'olwo oluddo lwennyini oba olukutte lwennyini nga weluli mumanyiwa n'olutwala n'oluliwo oba ku kitooko awali ekitooko bakyo olaba nga lukuletedde obugimu obunyogovunda nebikola manyiwa so kati eyeba value addition ku muddo gwe tusaawa mu compound osobola ogukozesa ne mu nkoko bagusaawe guyuwa awantu gumala okkala oba bagusaawe osooka okulekawo omusana guguyitemu gukale bulungi togutwala yonga mubisi weguna amalokala gusobola okuba substitute y'obukuta obwembaawo sobola okuba substitute y'obukuta obwemmwanyi jjukira obwemmwanyi waliwo ababusobola waliwo abatabusobola okusinziira wawooli n'emiwendo gye buliko ensawo yakakuta kemmwanyi ya sente mmeka yeggwe okuva wooli okutuuka gy'onaakafuna sente mmeka kati ogatta sente z'okaguze z'okaguze eri egula ensawo ne transport gw'oteekamu kati oluusi obanga tosobodde kiri osobola okukozesa ekirala ekikolanga kiri ekikulu kwe kuba n'ekigendero lwaki okikoze sibula abalabi baffe mpozi abalabi mwenna munange mwebalire ddala okugoberera vidiyo zaffe era mwebalire ddala data wa mwoyo gwe muteekayo ne mutugoberera nange abakulu banzijjukidde naye nga siggwayo ebirala bikyaliyo bingi naye mpola mpola luli bwolo ne mugenda nga mwongera okubizuula naye nga nenyumiriza mu kubeera omusomesa yenyumiriza mu kubeera omusomesa ow'abalimi nga wayimira bw'ati n'atuula bw'ati mwena mutule n'ayisaawo ekigambo ate ne mukikola akyenyumiriza ne waabazze bw'ati mu kamera n'asomesa bw'ati by'asomeseza n'obiteeka mu nkola akyenyumirizamu nnyo agamba nti ebimu ku biyinza okubeera nga omujjukira so agenda ogobere vidiyo zonna ku fam business ugana vidiyo nyingi z'alina misa lubaale godifule twatandika naye tutambudde naye bwetutiwetiweti paka leero mu mbeera efaanako bwetyo ate ne tuba yetuzze mu kamera ffe tutera okukyala gy'ali newakwadde siwi kimundi kyetuba tugende kati tugenze wa lubaale tutulabise tutuno tuli no tujja ne tumukyalira ate era so ne tubanga tulaba ate nga olabanga gundi yeeyongeddeko mu mbeera efaanako tusaba osubscribing olikinga osharinge otegezeeko abala basharinge ku vidiyo eno ate ogende ku vidiyo ziri eza Mr. Godfrey Lubaale obenga osobola okubeera nga okola ki nga osharingira abantu muzimbe mutandike gwe abadde yakamulaba oba amulaba dda gwe genda mu maaso naye naawe atanaba abadde yakamulaba genda omuzimbe okuva we yatandika olaba omusajja engeri gyalukamu ebintu nti musajja gw'osobola okwekwatako ate era naawe n'obanga osobola okubeera nga ofuuka ensonga so twagala tubeere nga tukoma wano eno tujja kubeera nga tukomawo naye ate ne vidiyo endala misabaye twagala okusooka okutegeera ku farm management tegeere omuntu oyo biki ebibajjamu biki ebintu bye yeetaaga ekyala n'okozesa awantu tulina ebintu bye tulabye oli efaamu eri ensolo ziri eri nga tulaba ate oli kulimirawo ebintu ebira bireeta ssente ennyanja erikunyirira kwegamba musajja mulimi bannange sukuma gyali ddodo olimulaba olwo bye tutagenda kubalaga mu vidiyo niye eri waggulu olaba vidiyo nga sorry olaba eriyo kabejezi eriyo dodo eriyo sukuma so ennyanja ziri awo
Atenga, eh? Oli kubanga okitegeera. Byonna tubyetaaga munnange. Sente tuzaagala naye n'ebyokulya tubyetaaga. Tubyetaaga. Ate wo. Nyanda ziri enyanya tusobola zirya zokka sibo. Anti tosobola naye kati ffe tubiteekawo n'okusomesezaako abantu. Mani abafuna omukisa kyeye tugamba gondabidde ku video wano ndabye ku YouTube oyina kyotalabye naye ate atuuse wano ate ayina ekyenkizo kyalaba addayo ng'alabye addala ekiri ku ground. Gwe kiraba mu kifaananyi ye wano akiraba nga kiri lwiyo baatuuse n'alaba. So checho. Okay. Ndira chechenja ulo chepapa singa kote. Govana data no msinga kulaba. Ndiye ate ya vala bidedalo kusinga. Okay. No kuwa ataka ucheta gisa kuataku. Okay. Cheta zo genda nali yako na yali genda nali yako na akakasanti chitufu checho. Katinze genda agenda nache. Chone china vao. Neju so genda nali yo nengo kwa so genda na yo. Ninyanya uli jisanga ne dodo. Ne dodo na. Yeme na vyo naku evi virunji vienje. Uwa mulimi. Yes. Omuge njito mita chizibu. Gemazi mageji. Yes, manage visa ko ifirwe tugenda ko maona ye katubenga tusobola okubera nga tukola ki cameraman wa fojo tujje yondowoza tukome waneno na yenga Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola gwo mulunzi w'enkoko omuli eza broilers kroilers sasso layers ne loko jangwa funa amagezi ku ngeri eyozirabiriramu olyoko funa amagoba ate bwe kituuka ku byennyanja basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja omuli empuuta emali engege ate tebakoma okwo bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja okusinzira ku stage ze biba biriko omulunzi wente embuzi endiga obumyu nawe batukirira ofuna amagezi aba farm business Uganda bakowola nawe alunde embizi okubetanira anti bakufunira breed ze embizi enungi ezikula amangu omuli land race large white hampshire kutekane kambrof gwo mulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya bekwate tojja kwejjusa bakufunira ensigo kwotekana okusomesa ku ndima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa emiyembe, amapapali, obutunda, n'ebirala bingi. Gwo mulimi wa vanilla nawe tewegayalirira. Anti aba farm business Uganda webali okuyamba. Gwo mulimi w'ebitoke nawe jangu obebuzeko. Kubutya bw'osimba ebitoke n'ebitakuwa kiwuka ate n'ebibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu, ekigumira embeera y'obudde. Omuli emisizi, peini, kalitunsi, emivule, n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba farm business Uganda bakuyambako okufuna ebijimusa ebirungi eby'omulembe. Okuli eby'omuttaka n'okufuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka ebirime omuli muwogo soya kasooli lumonde kabeji ensujju watermelon ennyaanya obutiko ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okusaako n'okubikufunira okumanya ebisinga w'osobola okubirako aba farm business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0768 00004 osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi.